kwaniza nyo mkwano kwa ngusenga betu ndaga. Don't forget to subscribe ole mate kuswawidako. Kakati mkwano ngenda kwa gira kugeri joinza okuteka teka mumuno muno umuteka teko otia. Kakati umagarao muteke pido wansi wakabina ke omugaziyemu amagulu katono edde kungulu nga eko kuna de. Ekijanjalo kigenda kwelega kungulu kilida mpola mpola ogonze olulimi lwo oluyise ku kijanjalo ng'okkirira bw'oyambuka. Bwetandika okutobeerera gaziya abalongo mpola mpola obayise olulimi wakati nga bw'oluyingiza mu luwombo munda. Mpola mpola bw'atandika okutoba ennyo kwata omukira gwo wakati wagwo yisa ku musino gwe toyingiza munda. Oiseko mpaka bwalaja nanti baby please enter obonzita. Tekayo mpola mpola topapa wadde gumalirayo munda eri. Okumewo mpola mpola nga bw'ogujjayo nyola ekiwato mpola mpola nga bw'ozza musaidize. Nyola oguiseko mbisenge byonna. Bwaba alajana nnyo mugambe baby tukyuse akutame mu doggy style. Naye akemu wansi katono amabeere agatuuse ku buliri akekinaze akabina. Gaziyamu akabina ke katono abalongo bajja kuba batunudde wansi. Bayiseeko omukyera mpola mpola then obayonke. Bayonke mpola mpola ng'olulimi bw'olukangako munda mpola mpola. Ogiyonke. Bw'omaliriza giyonke kwata omukira wakati mpola mpola osooke ogaziya abalongo tobakkiriza kuyingira na mukira. Zino omwana wattu ozine era nga bw'oddako mu sayizi zombi. Simba ebinyingi oguleege gutuuke ku gispoti gye bayita enje. Osabule nga bw'omubuuza nti bebi ogwagala otya. Nnyo oba mpola ye akubulire kyayagala. Bw'afuke nnyo beera ng'oguggyayo nga bw'oguzzaayo asobole okugafulumya gonna. Tegeeza amazzi. Mwebale kumpuliriza. Don't forget to subscribe. Olema tekusabiddako mbeere bulungi. Mweraba.